Mananga bechitiba mwena ntwala omukisa guno okubala musako. Mirembe jya mukama Katonda gibereje muli mwena shamimu malende omubaka wa mumulonde wa Kampala district okulayira ko kuwedde. Nati wiki wedde to okula ngo oli mukugezesa mukulayira. Otuseo wali eri bibadde bitya. Bwe ntuseo wali enjawulo eriwo nti bino byaddala kuliko ali kwegezaamu so kati nvudde mu byaddala era byembaddemu ensonga zonna zitambudde bulungi kubanga olayira kusigala ku mulamwa gwa protecting a constitution na kuyimirira bannayuganda ne bannakampala webaagala oyimirire tulaba bangi abakuwerekeddeko ku mukono ono yani ku mukono guno ogwa kono ye maama anzaala owekitiibwa mukyala Jane Francis Nasuna ate ku mukono guno ye mukulu Ssebunya Shamil era ng'ono ye mwami wange kale taata owulidde otya ng'omukyala alayira sose nebaza Katonda olw'okuba nga amusobozesezza era nensabira ku mutima nti bannayuganda bafunye omuntu agenda obbakolera kyokka wakola mu kampeyini ng'omuyirawo omubiri kubanga mukyala wange munnange sibaitu olina okunoonya akalulu ng'ate butufuna Kampala empya wamu ne Uganda empya maye ebiseera ebisinga omuyirawo omubiri natukananira amalala ngaatuse omumaaso kyo si bwe kiri munnamateeka era kati eno paalamenti just agaziyiza mbugaziya naye okukola ko abadde akola yatandikadde okukola yasi paalamenti tukaziyiza mbugaziya ku ki ekitegeeza tumanye ensonga wetuzikwata nga tuweereza abantu n'ensonga za famire omwami naye munnamateeka nga omwami muntu mwagazi wa ddembe era muntu mulwanirizi wa ddembe ly'obuntu era muntu ayipozesinga ebitone ebyenjawulo mu byobusuubuzi mu bya styling ne mu bintu bingi naye ng'ekisingako obukulu ateera mu wabuzi ateera nga mu w'amagezi ne ku sayidi eyange so n'olwekyo ekyo nakyo kinyambye ennyo okubeera nti nyimiridde nga bwe nyimiridde era nsobozesezza okulaba nga mpeereza bannayuganda ne bannakampala mu kujja abantu mu makomera ne mukuyita mu kalulu ne mukuwabulwa okw'enjawulo ku mitendera egy'enjawulo tulabye abawala bangi nga kukyali muwala muto wadde bafumbirwa batuka mu paliyamenti bafunayo bammemba ba paliyamenti bannaabwe ayinga okwekwasaganya ogenda kyandulinga otya myaka gye gyemito era emu ku nsonga lwaki bannakampala banneesize ne beesiga ne ababaka ba National Unity Platform bakimanyi bulungi nti tumanye ekyokkola nti Shamim Malende agenze mu paalamenti okwogera eddoboozi yoyo omuntu anyigirizibwa agenze mu paalamenti okulaba nti embeera ya munnakampala ne munnayuganda ekyukako Shamim Malende agenze mu paalamenti okulaba nga affronting ebiteeso ebigenda okuleeta Uganda empya era okuleeta enkyukakyuka mu bukulembeze ey'emirembe n'olwekyo bannayuganda ne bakannakampala baatulonda era bannonda nga Shamim Malende nga banneesiga nti nsobola okukola era nja kukola omwami twofune webbuba nga paalamenti etutenyo omukyala kuba muyivu paalamenti yinza omuwa ekisinga okunsanyusa kulaba nga abanyigirizibwa balwanirira lisanyulira kati bwe banyinza kulijjawa nga ndaba ate mukyalo wange ate alwanirira abanyigirizibwa tesoboka muganda wange bagamba nsumulula osuna ekifaananyi wetegereze bulungi musika bulungi feesi ensonga ogitegeere bulungi ogifune bulungi taata akoko baba ako ka programu namba exclusive tujja giba tujja kutula na katebe wansi twogera okuva ku macapa kalwaggulu ensonga y'abantu baffe muli abantu ba art ne abalwanyizi b'eddembe ab'enjawulo ne bannayuganda abantu baabwe abaana baabwe ab'enjawulo ensonga eyo tugiriko it's a continuous process ey'okujja abantu mu makomera n'okubakiikirira mu makooti ku bwereere era tubadde tukikola n'akajeyo 67 bukyanondebwa ng'omubaka nga sinnalayira mu bombo court martial era tukyagirayo ddala n'abalala bangi era mbadde kankozesa omukisa guno nkozese platform eno nga mbe bannayuganda ne bannakampala bw'oba olina omuntu eyakubulako mbu nga bamutwala ne drone oba simanyi akakofiira across the entire Uganda gendako ku court martial ebombo cause list gyeziri baleeta abaana bwe nga bayisa mu kooti yeeyo tusobole okubeera nga tuyambagana kubanga abamu olumu babulwa ababeeyimirira owulidde otya nga omwana gwe wazaala ali wali eri katuuti akutte bbumbi ku ruhande
Twagala kulwanirira abantu baffe baddemu okukola kubanga embeera ya COVID ekendeddemu kosa tugamba nti abantu bateebwe ng'emirimu egize giteebwa badde mu mirimu gyabwe bakole ba observinga just social distancing n'ebintu ebisigadde ekirala twagala okwogera ku nsonga ezino abannakampala ne bannayuganda era tuli mu consultative meetings tubadde tusinkana groups ez'enjawulo aba transport abemi abali mu aba hawking and street vendors abobutale abakyala n'amana okukunganya ebirowoozo byabwe abali mu ghetto wansi okusobola okwanga ebirowoozo byabwe tubiteeka ku floor ya parliament kubanga omubaka omukyala nina kuba ddoboozi lyabwe ku parliament okwogera ekyo kye baagala njogere kibeere nga kituukayo ebigambo byange ebisembayo njagala kwebaza okusookera ddala bannakampala ne bannayuganda okunteekamu obwesigwa ne bampa okubakulembera kyokubiri njagala okwebaza pulezidenti wange Robert Kyagulanyi Ssentamu ne NUP okumanya nti bampa obuvunaanyizibwa obukwata flag ekiikirira ekibiina ku kifo kino era commitment yange erina bannakampala kuwaayo obuweereza obugatta abantu bonna obuweereza obwensa obuweereza obw'ekiti obwensa obuweereza obutali mu kusosola ate era obuweereza obw'abantu ekisooka mukyala wange nkimanyi nti alumirirwa abantu ekyokubiri nkimanyira ekisinga omuwa essanyu kwe kubanga omuntu wa bulijjo afuna eddembe atanyigirizibwa ekyokusatu mukyala mugezi era akulidde wakati mu banyigirizibwa era nakulako nembakola ki nembano abeeta upper class so siina ntala gye nsobola kumusibira y'amaanyi kubanga buli kimu tukyogera babiri ne twewabula mu buli kimu so mwesiga nti bannakampala agenda kubaweereza era bannakampala balina omukisa nti bafunye omuntu omukozi alina buli kimu naye ng'atayoda okuka wansi okubaweereza era buli musibe yenna ali eyo ng'anyigirizibwa woofiisi nzigule ku Malindi Company Advocates.